ku baana be bazaalira ddala n'abasobyako ng'abaana bano byaba myaka 10. Ssemakaka gw'ensonyi mu lyabuto akwatiddwa nga yakasibya ku bawala be 4 kuliko ow'emyaka 8. Kusawa envanyuma omuzannyo gukyuse ku kifo eky'obwalodi meya mu Nakatembo omugundivira mu nnamawulire amaze emyaka 20 n'omusobyo mu byamawulire Charles James Senkubuge yewandiisiza ku bwalodi meya bw'ekibuga Kampala era ng'onagire ku tiketi y'ekibiina ekya Democratic Party wakati mu kuwaga nga werekeddwako ebikonge eby'enjawulo ebigambye nti biri mabega okulaba ng'obuulyawo akyusa ekifaananyi kya Kampala. Agambye nti aleese luseke buli muntu awangalira mu kibuga Kampala abeere ng'asenako agamumala oba ensimbi ezimumala. Okusunsula abaneesimbawo ku bifo mu gavumenti ez'ebitundu kukomekkerezeddwa leero akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga. Entinda zibadde ziwera essaawa 7:30 ez'omutonto. Charles James Senkubuge n'atuukayo okwewandiisa ku kifo ky'obwalodi meeya obwa Kampala obutali bwa ntalo. Senkubuge awerekeddwa okuva buli wamu nga kuno kwogase bannabitone wamu ne bannamawulire. Abakakiiko k'ebyokulonda babadde nga abamulindiridde obwedda era tebaludde tandika okwekenneenya ebiwandiiko by'abaleetedde. Frederick Muwaya Tibakuno, being returning officer for Kampala Electoral District, pursuant to Local Government Act Cap 243 as amended, declare Senkubuge Charles James duly nominated to contest as a candidate in election as City Mayor for Kampala District. Congratulations. Charles James Senkubuge alambise ebimuleese e Kampala. Ekibuga eky'eggwanga ekikulu kyagamba nti kijaguza emyaka 7 nga kyatondebwawo mu 1949 n'ekirina ebibulamu byaleese. Sizze kusaaga kubanga neetamiddwa nze kennyini ate nga manyi nammwe neetamiddwa entalo, neetamiddwa ennyombo, neetamiddwa abantu. Omukulu Sekalaala lumu yatunyumiza n'agamba nti alina enkoko naye ye taziikazi kubanga enkoko zibikira otya timunange nafiiriddwa nze ngenze kuziika. But city administration tugiraba mu kooti mu buli kanyomero ka Uganda, tugiraba mu kooti mu Mambuka, Mbaale, Kabaale, bawoza misango. But the office needs the Lord Mayor okubanga atambuza ensonga zino. Ekyo kyenziza okukola nebaza bannanga babadde mu office eno mbagamba nti batulabyeko nnyo. Kubawangalira mu bifo eby'omugotteko ebimanyiddwa nga ghetto, Senkubuge aliko enteekateeka ey'amaanyi gye bali. Nzize kusaavinga abantu ba Kampala abatalina we basula, abatalina ntambula. Bannange bw'oba oli mu mmotoka yo tumanyi bantu we batambula. Kampala etambulira ku bigere. It's not the case. Bw'ogenda mu Siraamu zibasista baffe mu ghetto gye basula wabi. Naye ebibuga ebikulu bibeera n'ebizimbe ze bayita council flats. Nga kanso yezizimbye tebiriiwo buli kimu kya buseere, buli muntu ali ku lulwe na lubuto lwe. Nagambye nti for God, the city and the people babeera mu city muno. Andrew Benon Kibuka akulira ekibiina ekigatta bannabitone mu ggwa ne Alozius Matovu balaze essuubi mu Senkubuge nga bannakampala gwe baba bayiira obululu. Tusuubira nti bonna batuuse mu ntebe nnene artist wa Uganda ajja kubaako n'ekyenjawulo kyafuna mu kkubo eriri positive. Kakati gwe guno omuzannyo oguliwo gwe guzannyibwa bannabyabufuzi bonna era tukkiriza nti bwe kuba nti kuzannya muzannyo gwa byabufuzi kati obukodyo bwonna tubuzudde era tugenda kukola kyonna okulaba nti Kampala adda wateekeddwa okubeera. Poliisi ewerekedde ku Senkubuge ng'amaze okusunsulwa olw'ekitiibwa kyaleese ku kifo kino ekibadde kidibagibwa yoga ku kitebe kya Democratic Party ekibiina kyajjiddemu. Ku DP Nobert Mao president w'ekibiina abadde amulindiridde
n'ategeeza nti baleese empologoma mu kibuga mu ngeri ekeneka abaayabulira ekibiina. Dakiika abo kennyini Holy Spirit yantegeezeza nti kati kubira Sharifu. Twagala kuyozaayoza meeya wa Kampala addako. Omusajja gwe tuleese muzadde, musajja wa famire, mwogeza ddembe, atwagala ffenna ate ayagaliza buli omu. Tabadde mu ntalo zaffe eza DP. N'olwekyo abefina abaagala okuwalana buli DP gwereeta ku luno muyina challenge. Mao ategeezezza Ssenkubuge nti DP yebadde gyewangula ekifo kino era naye n'amukakasa nti si wa kubaswaza. N'olwekyo bana DP bana Kampala twanirize kandidate wa DP ono akutera ya Ben Kiwanuka. Kampala etambulire ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya. Bwenjogerera kati abantu bonna ababadde balwanisa Kampala, agabbi, abalimba, ndowooza kati bali mu kukankana. Entalo twagala zikome. Ekisanje ekyange kigenda kuba kyakukola, kujjawo bisaaniiko, kuteeka amataala mu kibuga, kulwana ku musolo gw'amayumba kutereera, abatembeeyi kubafaako, sente z'abavubuka gyeziri n'abantu tebazimanyi nako. Bya Owora Gabdiel, Salt TV, Omunnyo. Emitiana yewalise makaka gw'ensonyi wa myaka 62 yazaala abaana b'abobuwala naye ate munnange bano babadde yafuula bakyala be nga buli lwayo yabaako gwayita neyembala ejjakirizi naye okulunaako emyaka 8 kyakasuseeko era keekaloopye. Poliisi Emitiana ekutte n'eggalira Ssedduvutto Medi Kimbugwe ow'emyaka 62 ng'ono kizuuliddwa nti abadde yeefuula namunswalya ku nswaze bw'atu n'atandika okukabasanya abaana baazaala era okukakkana ng'omwana amufunisizza olubuto. Bagenda wa chairman. Bagenda waliwo omukyala ng'omukyala omwana omuwala atuukira mukyala si chairman mu wa bukyala n'amuliira mu nsonga ezo n'amugamba taata atukuluusanya tukoze tutya akati oli mu kifo ky'okudduka obunnambiro n'asirika. Ffe okweraliikirira kwe tuyina ffe abalina abaana abawala era kyatututte wala kyatukubye wala. Amawano gano gagudde ku kyalo Nabingoola mu municipality y'Emitiana era nga kizuuliddwa nti omusajja ono abadde akozesa abaana bana nga n'asembayo ye yasobodde okumulonkoma mu b'obuyinza. Kati omusajja oyo mukulu yatwonoonye nnyo nga ffe abantu abakulu. Bwe tukyasirikidde amannya nga ateeberezebwa okuba nga yakkakkanye ku baana be baazaalira ddala n'abasobyako ng'abaana bano byaba myaka 10 ne 12 ng'era omwami ono mutuuze w'ennaama Mitiana district. Kitegeerekese nti n'ensonga zino bazituusako wa ssentebe w'ekyalo Lumala Muhamudu wabula ebintu bino n'abisirikira nga mu kiseera kino olwategedde nti poliisi ebitegedde bw'atyo n'abinnyika mu nsuwa n'adduka ku kyalo. Bw'onoyogeramu nga tukoze kino nja kutema. Yatisatisa abaana taata. Abo abakiyamani bennyini abaana bayina abato nabo yabakozesanga okuviira ddala eyo yaviiranga ddala eyo wansi nga bonna abakozesa. Era ebigambo ebyo twabiwulirako mbu waliwo omwana ku baana be baazaala be yafunyisa olubuto n'abatwala n'amugyamu olubuto olwo. Kaakati eggulu twagenze okuwulira nti ate yazzeemu n'akwata omwana omuto. Netugamba yinga kitalo nnyo. Ssedduvutto ono Medi Kimbugwe abadde muwandiisi ku muzikiti gwa Naama Masigid nga n'abamu ku bakulu b'enzikiriza mu kitundu kino ensonga ze babadde bazimanyiiko. Tadda kuno ne waaba akomyewo bamugobe kuba abaana bato tebanneetuuka nkakasa tukuli wa 18 tebanneetuuka bato gavumenti efune we bateeke bawo obuyambi kuba abaana bakigwamu bugwi. Ategeezezza nti enfunda eziwerako batuukiridde Medi Kimbugwe okumutegeeza ku kikolwa kyakola nti kikyamu wabula nga yeefuula nampulira zzibi. Manyi nga bba abakulembeze lwakuba omukulembeze waffe bw'omugamba ekintu azingako kizinge. Kubanga ffe ab'oku kyalo tugenze okukimanya nga batugamba tumaze emyezi 3 ffe abamu tukimanyidde mu nnaku 3 naye kaakati abafuzi bano nabo obankwe bakiki awo sikitegeera. Tugezezzaako okunoonya abaana twogereko nabo era bano tubasanze ku poliisi ey'ennaama nga baliko bye babuuzibwa era ebifaananyi bino tubbye bibbe. Naye ng'omwami twamugambanga n'atufuula ababi n'agamba
alina obulwadde bwo bwa puresha tuleke muteeka ku puresha amaani oyo ne abonemulezebwe kuba yakisa nnyo yakisa naye empisa eyo mbi nnyo era tusaba gavumenti eno omusajja oyo nga bwe yamukutte abeera ekyokulabirako. Okunoonyereza kutandise ng'era abaana bano tugenda batwala ew'omusawo waffe abeekebejje okugezaako okufuna obujulizi bw'omusawo ng'era ono tumuguddeko omusango gwa aggravated defilement. Bya kitongole ky'amawulire ekya Salt Television Omunnyo. Ku Lwokutaano olwa wiiki eno zigenda kubeera ennaku z'omwezi mwenda omwezi gwa 10 omwaka 2020 gigenda kubanga giwera emyaka 58 bukyange eggwanga erya Uganda lifuna obwetwaze ennaku z'omwezi era zaali mwenda omwezi gwali gwa 10 omwaka 1962 tukuzizaayo emabega okulaga ebimu ku bintu ebyali ebyenkizo mu ggwanga erya Uganda kyokka nga ku lwaliro oyinza okugamba nti byasiraana muno mwe muli omulimo ogw'okulima okusuubuza n'okusunsula pamba oyinza okugamba nti oba oli awo tali mwangako mu ggwanga erya Uganda. Nga 9 Oktoba 1962 eggwanga Uganda lyafuna obwetwaze okuva ku Bungereza wabula okutuuka ku kino bassaawo omwaka mulamba nga bateekateeka embeera eno. And at midnight, Sergeant Major Sidney Small of Birmingham lowers the Union Jack gold and red flag of the new young state. Uganda is born again, free and independent. Mu mboozi yaffe eya katutunuulire ebituukiddwako mu myaka 58 egy'obwetwaze ate n'ebiremye ebirina okugwa buli muntu yeeyagalire wamu. Uganda ggwanga eriyimiriddewo ku bulimi nga buno bukyasigadde mabega tebukulaakulanye nga bangi bakyalima mu ngeri ennyo okugeza akatale ak'engoye kanene mu ggwanga naye pamba yandibadde alimibwa mu bungi kuba akolebwamu engoye wabula kino si bwe kiri. Abamulima naddala mu disitulikiti y'e Pakwach abatuukirirwa aba Building Brands Empowering Communities wamu n'aba World Intellectual Property Organization balaga nga bakyamunogera mu masuuka. Farmers are excited. Their question is when exactly the system starts, because we have been hearing some of the countries, those farmers who are which their crops are planted, they have good advantage. This hearing value addition we had, it is normal there, and it is good consumer to know where the product comes from. Ku myaka 58 pamba yandibadde ava mu nnimiro ng'azingiddwa mu mizingo nga gino nga bwe batuuka mu kkolero kibanguyiza okukola kuba bakolera ku ssaawa nga buli ssaawa eyitawo ssente ze ziba zifa. Richard Powott omulimi mu kitundu kino ate nga munnamateeka agamba nti mu myaka 2 basomesa ntu okuva ku yiika emu ne badda ku yiika 50. So when we show them how to use their land in a small way and they begin to expand them, then the expansion is unstoppable. Ate ye Alumgad agamba nti yagatta ttaka n'aweza yiika 10 nga kati alina yiika 22 kwalimira pamba mu kyolaba basitula mu myaka 58 kyandibadde kikolebwa mu nnimiro kuba wano obulimi we butuuse naddala obwogerwako bwongera omutindo ku birimibwa. Mike Zad alaga mu nnimiro ye eya pamba ng'akyakozesa enkumbi ez'omuyini eyitutwe nga bupamba bwonna bwokeddwa omusana so nga mu myaka gino okufukirira kwandibadde kunyikizibwa nnyo. Mu bifo awakuŋŋaanira pamba ono nabyo bikyali bya mutindo gwa wansi nga kyetaagisa abakozi bangi ate ng'enfuufu ebayingira ekikosa obulamu bwabwe naye olw'okwagala ssente baba tebalina kyakukola. Enkya tugenda mu maaso n'engeri abatunga engoye eziva mu pamba gwe tulabye mu myaka gino 58 kye bagamba. Robert Kalema, Salt TV, Omunnyo. Ennaku zetukubya amabega ebibiina by'obufuzi by'enjawulo ebiri mu ggwanga erya Uganda bibadde mu kamyufuka by'okulonda bani abagenda bikwatira bendera mu kulonda okuwabona okujja naye poliisi erabudde egamba nti waliwo bannabyabufuzi abawanguddwa mu kamyufuka ebibiina byabwe. Entalo bazaanise mu bantu babaseredde mu butale batandise kuyombesa kkubo nga kati bateekateeka okwekalakaasa okulaga obutali bumativu bwabwe era balabudde ng'egamba nti bano bagenda kukwatibwa kubanga kye bakola bamenya mateeka.
nga bannabyabufuzi abatayiseemu okukwatira ebibiina byabwe kadi ku bifo eby'enjawulo bakyagenda maaso n'okwemologonya poliisi balabudde kokoko ng'abawagizi baabwe okwekalakaasa n'okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olw'ebitongole ebikuumaddembe ku Media Center mu Kampala, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nti bafunye amawulire nga bwe waliwo bannabyabufuzi abatandise okukunga abantu okwekalakaasa. Eziyise mabega mu bibiina byonna ekya NRM, ekya NUP, aba FDC, mulimu abamu abavuddeyo oluvannyuma lw'obutayita mu kamyufu nga bagezaako okukumaakuma omuliro mu bawagizi baabwe mu ngeri emenya amateeka. Twagala okubawabula nti mu bintu by'obufuzi ebikolwa eby'effujjo n'okutwalira amateeka mu ngalo tebikola. Ku bayiseemu mu kakungunta ka kamyufu ne baweebwa kaadi, poliisi basabye okugoberera amateeka agakwata ku nkuŋŋaana. Mukwatagane ne task force zino eza anti-COVID-19 ezateekebwawo ku buli district musobole okulaba nti enteekateeka zammwe zitambulira bulungi mu mateeka. Mu lukuŋŋaana lwe lumu poliisi etegeezezza nti egenda kutimbulula ebipande by'abeesimbyewo ebibunya ekibuga kubanga byatimbibwa mu bukyamu. Okusinziira ku poliisi, ebipande ebimu bisiikiriza zi kamera ezaateekebwa ku nguudo ewamu n'okuddugaza ekibuga. Ebifo olina okutimba ebipande olina okulaba ng'okwatagana ne munisipaali oba city council authority mu buli kibuga mw'oli. Kubanga abamu bagenda bitimba eno waggulu n'osanga ogupande nga gunene nga gubiseeko ne kamera zaffe ezirawuna. Kino olugudde mu matu ga bannabyabufuzi abamu nabo poliisi ne bajjanukula. Ekyokulinda omuntu n'amala okuteekawo ekifaananyi n'olangirira nti ngenda kukijjawo kubanga okuyigganya eyo persecution. Nze ndowooza nti yandibadde ayita abantu n'abanyonyola ekifaananyi ekyo kyayagala okujjawo ate nga byendaba bajjawo na bya sayidi emu. Bikusakiddwa Eric Sebalamu ne Wandulo Bone, Crystal TV, Omunnyo. Nsonga za byabufuzi mu palamenti y'eggwanga erya Uganda mulimu abaka abakiikirira abakozi era nga ab'ekibiina kya NRM bataddewo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno okubanga basunsula bagenda bakwatira bendera. Wabula akulira enteekateeka zino mu kibiina omukulu James Tweheyo agamba nti akulira okuwandiisa ebibiina by'abakozi yagwanya agwo bwesina kindi akwatibwe kubanga emirimu giyinza okubanga obaolyawo mu njogera ennyangu gimulemye. Ng'ebula ennaku nnya zokka mu kusunsulamu ababaka bagenda okukiikirira abakozi mu kibiina kya NRM mu kamyufu, ssentebe w'akakiiko akatesitesi James Tweheyo avuddeyo ayagala avunaanyizibwa kuwandiisa ebibiina eby'enjawulo eby'abakozi Martin Wandera minisitule y'abakozi abenga azibwa ebbali olw'engeri gy'akozeemu emirimu mu ngeri ya ssemugayaavu. Ono abadde awayako naffe mu mboozi ey'akafubo n'ategeeza ng'embeerera mu kaseera kano yeereetedde okuba nti ebibiina ebijingire beeyongedde era nga bino byantataaganya okulonda. Electoral Commission, Independent Electoral Commission esanze obuzibu obw'amaanyi ennyo okukola register y'abakozi ku districts lwansonga bbiri. Ekisooka, Ministry of Labour, Director of Labour, who is also the Registrar of Unions, omulimu ogwetagukoze, he should be charged for negligence of duty. He is the Registrar of Labour Unions. He is the one supposed to verify Labour Unions. Tweheyo era n'okoddeyo ng'okulonda kugenda okutaatagana naddala abo abakozi abateegattira mu bibiina kyagambye kigenda kuba kusoomooza kunene era agenda kusukiramu yeekubira enduulu eri ssentebe w'ekibiina kya NRM. I'm going to raise this matter with the President. I'm going to raise it with the Ministers of Labour. They must act. Ekisembayo, even at this hour,
We have not conducted elections for the non-unionized workers who are supposed to be part of the electorate that will elect MPs for workers in the general elections. Wabula akakasiza ebibiina 8 byokka bye bamanye byewandiisa mu butongole. Muno mwe muli ekyabasomesa, abakola mu mazzi, abasawo, bannansi ne badokita, abavuzi b'emmotoka, ssaako n'abalima amajaani n'abakozi b'amasannyalaze. Wawulira bino ng'abantu 10 bavuddeyo okujja okwetaba mu kusunsulwamu kuno. Muno mwe muli abana abali mu paalamenti nga mbapya mulimu Asha Wilson Owere, Alex Akwatempola, Anet Birungi, Agatha Mirembe, ssaako n'Abudu Byakatonda. Tulina abantu 10 abeesimbyewo. Ku bantu abo tulina abataano ababaddeyo. Actually abana. Owokutaano abadde independent. Abakozi baaniriza enteekateeka eyakolebwa empya ng'okulonda bagenda kubanga balondera ku madisitulikiti olw'okuba nti ekirwadde kya COVID kyajja. Omubaka akikirira abakozi Anaitero Akajara ono ategeezezza nga kino bwe kikolebwa bwe kigenda okubayamba nnyo okugyawo endoliito zonna ezandibaddewo naddala ku bikwatagana ku kirwadde kino. Kituufu Secretariat kyasalawo ne Electoral Commission ya NRM okugamba nti balondere ku district. Era ffe tetulina buzibu nakyo, abantu balonde results bajja kusindika ku tale center. Naffe kennyini tujja kuba tulina tale centers ezaffe nga receiving results immediately nga bamaze okulonda mu districts zonna. Ate ye Dr. Samuel Omoki ne ategeezezza nga bw'awagidde enteekateeka eno era takisanze mu buzibu era nga mugumu ng'asuze ku ttaka nti agenda kuwangula. Olw'obulwadde buliwo kati COVID kizibu nnyo okulaba okukunga abantu bonna bona abadelegates nga bwe engeri gye tubadde tukolamu emabega ne tubeera mu meeting emu Nambole kati kino kizibu nnyo. Akalu kano kagenda kwangenda kusoma mwezi 10 omwezi guno wabula nga abagenda oketabamu bagenda kuteekangawo ekinkumu okugyawo endoliito. Ku Russell TV nze Grace Girinya ne Elias Sajabi Omunnyo. Mukulikeyo buli lwa balaza mawulire gaffe ag'Omunnyo Ku Satu n'akanywera ka area awareness lopa ery'omukulembeze. Olwalero tuli Mbale abakolera mu paaka basatire bagamba nti ekivundu kibayinze kyokka nga abakulembeze baba balina okuba nga babayamba ku mbeera eno wadde nga baziba baloopera n'okwekubira endulu gye bali naye tebafiiriddwako. Beno nga beesiimye lengera ebizimbe byonna bwe bitemagana. Laba oluguudo olwatereera. Bulijjo mpulira Mbale nga simanyi nti ebyabwe byatereera dda. Kale bba kiki kino kyendaba? Ono si kazambi akulukuta. Nfudde maama. Laba yenna bwaggweera mu bantu abanga aba National Water. Muyoola kazambi oba musaasaanya. Laba nno ne bana abalase temulabanga abayitamu mumanye endwadde eziryawo. Lengera ebyokulya mu mudaala naye bannange abakulembeze b'Embale ngamba abasite empya buno bwe buweereza bwe mutuusa mu bantu. Mumanye endwadde ze mubasombera. Fenno nga Soul TV wano we tuviirayo ne tubalaga embeera ng'eno musobole okutaasa abantu bammwe ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Area awareness ne Makumbi Emmanuel Bolirwa Balaza Omunnyo Ku Satu ku Soul TV Omunnyo. Tukyali ku mboozi
ey'ebivumbuddwa tukwoleka abantu ab'enjawulo abeekokola abajjanga beefuula ababulooka abandi beefuula abaguzi abaagala okubagulako ebyabwe omuli ettaka n'amayumba bamaliriza nga babafeza ensimbi zonna ssente ze bakusasula bazitwala kyokka n'ekizimba oba ettaka lyobeera baguzizza nalyo ne balitwala beeyambisa bukodyo ki by'oli mu kulaba mu bivumbuddwa. Endagaano babulooka abafereze bakola okubbirako amaka ga Haji Musa Sirunjoje nabo bennyini oboolyawo tebasooka kumanya nti baali beesimidde kinnyamwe bayinza okugwa obudde bwonna. Abafere abaakera okutuusa obwongo bakongole be bataasiga kyandibanga munnamateeka waabwe Sauda Nayiga teyabalaga bituli byali mu ndagaano gye yakola oba nga si ekyo yakubirira nkobirire oba sinakindi yalowooza nti be baali batugaba bamaliriza. Emboozi ya ssentebe wa LC ey'okubiri mu luka gw'e Kabowa makanga gye badduukira bikeweddeyo sise nga tetunnaba kukwerekereza endagaano eyakolebwa mu bugazi buno ogyogerako ki? Commission of Oath bwe bakukubirako olaba sitampu etegeerekeka naye sitampu y'abali tetegeerekeka ku ndagaano gye baagikola ki ate era ne looya wa kika kyoyo Commission of Oath yakola endagaano eyo n'atasobola kugamba nti tugende wa LC. Weewaawo ogambye weewaawo ki? Baali badde baga nti oba obudde kiro n'ekiro ffe tetukola ndagaano kiro ate zino baazikola kiro nga balina ekigendererwa tebavaawo. Kati ng'omukulembeze magezi ki mu kaseera kano g'owa abantu bano? Ngamba Haji Sserunjoje n'omukyala Nakaziwe ne famire yaabwe. Mbawa amagezi bagume baleme kuva mu kintu kyabwe gy'emyaka tegirina gye kiraga. Wakati nga Haji n'omukyala bibasobedde omununuzi atali State House gye yava oyinza okugamba nti kyali kisa kya Mukama era kyamagero gye bali wadde ng'endagaano y'okutwala ennyumba ku bwerere yali ebalagira okugivaamu omwezi ku Mwobeebiri babulooka abafere baatandika okubagobamu okutuuka Grace Nakavuma omu ku baana be baasomesa era ng'amanyi amateeka lwe yabiyingiramu. Ogambye bwe wawulira ku nsonga z'okugula amaka g'abakadde bo ne biba bitya? Nenzijja nabasanga bali mu kwanziirama nebanyonyola ekyabaddewo though mu transaction ng'ekolebwa saaliwo. Teeberezaamu bazadde we wakulira okukubira essimu nti ennyumba mwana wange bagitwala mu bwangu. Gwe kibuuzo ki kye wandibadde obuuza? Ani agitwala? Agitwala wa? Agitwala atya? Oba ki ekibaddewo? Ng'omuntu ogamba wasanga ki era otandikira ku ki? Nasanga okunyola okw'ekitalo makamu era tetwatuula ne tugenda ku poliisi y'e Wankuluku ne tuggulawo omusango. Olwo fayiro y'omusango bagikwasa ani? Omukyala gwe bayita Nyakato ku poliisi y'e Wankuluku tho eyitibwa Kabowa. Bwe twagula omusango ne bagezaako okutrackinga ennamba ezaatandikirako obufere buno. Amazima gali nti abazadde baali babakutte entegetege n'amagulu mu kiseera ekyo nga kyetaagisa omuntu atali wa bulijjo okuyamba okutaasa n'okunonola abakadde bano ne famire yaabwe. Olw'okubanga ssente zaali ziyitiŋŋana nga birimu abanene ne security tebyasooka kubeera byangu. Nakavuma ebya poliisi mbimanyi mu ebyabatambulira bitya? Ogambye ekyennaku ki? Naye ekyasinga okunnakuwaza mu nsonga zino zonna nti tetwayambibwa poliisi kubanga omukyala yalina fayiro yalaga okwekubaana wakati we n'abafere bano. Nakavuma obaolyawo singa teyajja kuyambako b'amaka gano singa buli kimu abafere baakitwala dda ebyava ku poliisi mukadde ako yayinza okubitunyumiza byali bitya? Omu ku basuspects gwe bayita Swaibu yakwatibwa ekitongole kyakyo twakozesa okuba nti tumuteeka ku poliisi ewankuluku. Ekyennaku ngenda okuddayo the following day nga omusibe yateereddwa tebamuwa police bond kitegeeza tekwaliko ba sureties baali bamuyimidde nti ne bwaba abuze tusobola omujja ewantu wonna. Katono nnyo Nakavuma ebyokugenda mu maka g'obwa pulezidenti byo byali bitya? Saatuula nasitukiramu ne ngenda mu president's office. Waliwo omwami bamuyita Mr. Mbero Shafik mu ofiisi ya Mr. Jimmy Katende Major ne nnyonnyola ensonga zaffe amangu ddala teyasikatira n'asindika aba security Kabowa ne wa mukyala Hajat bwe bajja ne bagenda ku poliisi okumanya ki kye baakozeeko. Ne batandika okubanga ki? Ne batandika okubanga fayiro eyo bagigobereza amaaso
ebyaddako ku poliisi ekabowane gye byeyongera nabyo byali biwanvu. Abazadde pulesa bezaali zinaatera okujja mu bulamu bw'ensi eno batandika okukuba ku matu naye nga si byangu. Biki ebyaddirira bye tudda nabyo? Bya Robert Mutebi ne Dennis Kasirye, Crystal TV, Omunnyo. Joshua Cheptegei ate nyina amawulire agatali malungi era mu nsiko y'ebyemizannyo. Enkambi ya Uganda Cranes eguddemu ekikangabwa ku bazannyi ababadde basitula okugenda mu kibuga Dubai okweteekerateekera emizannyo ate bazudde nga mulimu alina ekirwadde ekya COVID-19. Akasa ky'okutimya eggwanga Uganda Cranes abamu ku bazannyi bazuuliddwamu obulwadde bwa coronavirus nga bateekateeka okugenda Dubai. Kino kizuuliddwa mu kubakebera nga babadde bakusitula olunaku olw'eggulu ne bazibwayo olw'obutaba na bisaanyizo bimu. Amawulire g'omu ku bazannyi ba Uganda Cranes okuziibwamu coronavirus gasaanikidde emikutu gimugatta bantu nga mu nteekateeka zaffe ez'okwogerako ne munnamawulire wa ttiimu eno Ronald Suli tezisobose oluvannyuma lw'obutakwata ssimu zaffe. Abazannyi 14 be badde basuubira okusitula omu n'asangibwa n'ekirwadde wabula nga FUFA eganye okumwatuukiriza. Omutendesi Jonathan McKinstry atubuulidde ebyo ebisuubirwa mu nkambi gye bagenda okubeeramu okumala ennaku 10. Yeah, we're ready to go. I think it's a good balance between the foreign-based players and the home-based players, and I think it's going to be a really good camp just for everybody to get ready for the upcoming AFCON and CHAN engagements. Ku ttiimu ya Uganda Cranes eyitibwa kuliko kapiteni wa Denson Nyanga azanya mu klabu ya Mamelodi Sundowns y'omugwanga erya South Africa, Salim Jamal ng'ono azanya mu Hilal Omdurman y'omugwanga erya Sudan, Joel Mutakuba ng'azanyira mu klabu ya Chetume, sako ne Charles Lukwago wa KCCA ng'abo be bakwasi ba golo. Ku bazibizi kuliko Joseph Ocha yazanyira mu TP Mazembe, Alex Kakuba azanya mu Desportivo y'eggwanga erya Portugal, Elvis Bomona azanya mu klabu ya South End mu ggwanga erya Bungereza, Nicholas Wadada azanya mu klabu ya Zamu mu ggwanga erya Tanzania, Bevis Mugabe azanya mu Motherwell mu ggwanga erya Scotland, Samuel Kata azanya mu klabu ya KCC wano mu Uganda, Halid Raliro azanya mu klabu ya Vipers, sako ne Patrick Mbowa ng'ono wa URA. Ku ludda olw'abawuutanyi kuliko Shafik Kajumu wa URA, Karim Wantambolo wa klabu ya Vipers, Said Choino wa klabu ya URA, Alan Katerega azanya mu Ebri mu ggwanga erya Iraq, Farouk Mi azanya mu Konyospe mu ggwanga erya Turkey, Alan Chambada azanya mu Elgoni mu ggwanga erya Misiri, Ibrahim Olita azanya mu klabu ya Vipers, Jaden Onen azanya mu klabu ya Reading mu ggwanga erya Bungereza, David Owori azanya mu klabu ya Sevilla Jogo, sako ne Brighton Ukani wa KCCA. Ate ku ludda olw'abatebi kuliko Derrick Nsibambi azanya mu klabu ya Smoha mu ggwanga erya Misiri, Milton Kalisa azanyira mu Vipers, Alexis Baka azanyira mu Umeå mu ggwanga erya Sweden, ate nga Idrissa Lubega Torres azanyira mu ggwanga erya Estonia. Kabenge Yusuf, Salt TV, Omunnyo.